balina kulonda eno. Abawagizi engoyina bangi nnyo eno. Wano tuliwa kaakati ono Honorable Mathias Walukagga, ekibiina gwe kyakwasa flag Busiro East. Waliwo abakemeterero emmeeme, abaafuna ennugu ne bagamba tajja kunzijayo, ne bakola bye bakola. Bagambye tubagambye. Basaba nze National Unity Platform ne Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda okulondebwa okufuuka pulezidenti wa Uganda ng'ennaku z'omwezi 15, ng'ennaku z'omwezi 16, ate all political prisoners omuli Eddie Mutwe n'abalala kuba amaze obbata. Sebo mukama wange pulezidenti wa Uganda agenda okuddako, nsaba okukwebaza. Mwami Museveni atufuze emyaka 40, naye weebale nnyo naawe okuva lwajja obufuzi otufugidde. Mwami Museveni, era mukama wange Mr. President, nga bwe wankwasa obwakomanda bwa Busiro East, abakemetererwa emmeeme ne banzirayo nga bagamba bwate ndi ku university ne siina senior six. Nina omusomesa wange ali awo, tomusanga, Isaaka owa Mityana North, yeyakebera ebiwandiiko byange nga bampa admission, era asomesa ku St Lawrence yasomesa. Naye mukama wange, nga bwe wagamba nti situka tutambule mu kayimba, abatemu bo babeera batemu, bakuba endobo mu kisaawe. Arsenal yalinako ngeyetaaga okusayinibwa muzanyi mu Madrid, bamuyita Dani Ceballos, ng'eryasamba amakati bamukubye endobo nga gye bankubye. Mukama wange, ndeesa omuzanyi kulooni, nze kenyinize nga mu sportinze National Unity Platform eringa academy, teggwamu basambi. Nsaba mukama wange, nsaba mukama wange n'obuwombeefu okkirize ono ajja kusambira amakkati siko tuweneggwako nga tuweze okwagula ekikopo, anaddayo mu ttiimu gy'abadde. Naye mu budde buno twetaaga era kiri mu mateeka, kikkirizibwa ttiimu okusayinira omusambi kulooni ye Emmanuel Magoola Matovu Sambu. Bannabusiro East bonna mumwanirize ajje atusambire amakkati. Akagambo kange akasembayo, akagambo kange akasembayo, nga bwe bagamba nti no Sitaani Lusiferi yakulembera basitaani, naye njagala obagamba ebigambo bino ne Lubega Medard Ssegona n'akabinja ke be balabe ba National Unity Platform n'enkyukakyuka. Ku Lwokubiri tujja wammwe side eyo, omujje tugamba ebigambo ebisingawo. Sewolobo Ssemaganda, tukulindiridde mu Paalamenti, tuze tukulaba ng'okola. Kikaaya College Bulenga. Omuzadde, kankwanjulire Kikaaya College School Bulenga. Lya kisulo n'abava ebweru, lyabawala n'abalenzi, ligatta amadiini gonna, liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga. Lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala, tebakoma kusoma busomi kyokka, bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya, welding. Okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and designing, okukanika emmotoka, okukosa amasannyalaze. Ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka. Endya y'abaana nnungi, layibulale ya mulembe. Ow'ekisulo osasula 600,000. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mityana Road, kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 4 42 79. Kikaya College Bulenga. Be Easy Hotel and Bar tusangibwa Nsaggo ku lw'e Nakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, eby'emizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga securite eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsaggo, Nakawuka Road. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade, ground floor, shop namba 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma, yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko, engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Tattoo Collections tuliwo ku lw'endabika yo ennungi. Ogenda mu ofiisi, olina mbaga oba owujjaddemu ewaka, tulina ebiteeteeyi ebika byonna mu sayizi zonna, office dresses, shift pants, party dresses ne casual. Ate mu abambazi b'empale, oyagala blouse, sikaati, nammwe tetubeerabidde. Tulina blazers, ensawo z'abakyala ebika byonna n'engatto. Tattoo Collections tulina ebyokwebikka ng'amasuuka, duvet covers, zi towel, throw-ons n'ebirala bingi. Ate mmwe abakyala tulina ebyokwewunda byammwe nga earrings. Oyagala kutereeza ku mubiri gwo? Tulina supplements ez'enjawulo nga collagens, fat burners ne multivitamins mu bika eby'enjawulo. Tusangibwa Ntinda ku kizimbe ekya Ntinda Shopping Center, room number A09, emabega wa Housing Finance Bank, okuliraana Zain Forex Bureau. Okumanya ebisingawo tukubireko ku 0773 72 51 52 oba 0702 89 44 10. Oyinza n'otusindikira email zaitatu@gmail com oba genda ku mikutu gyaffe egya social media. Tattoo Collections, find your style, find your comfort.